John Ssegawa bwe yabadde ku pulogulaamu ya Talk and Talk Show olunaku olw'eggulo yabuuzizza, "What is the purpose of Bobi Wine's kutambula? Ffe abatali mu biseera bya kampeyini, lwaki atalaaga eggwanga?" Bobi Wine yabadde akimye eky'e Masaka n'awunzika ng'agamba nti ono ali mu kukwata firimu yakubiri, ayagala kuttisa baana b'abantu, yaafuna obutambi agende atunde yeefunire ssente ku bulamu bw'abaana b'abantu. Ebigambo bino oba osanga saalizze kubidiscussingako singa byafulumye mu kamwa bwe byabadde bigwanira okufulumira, naye akamwa mwe byafulumidde bulijjo ndowooza nti ka kitiibwa, era nannyini mutwe okulya akamwa ako bulijjo ndowooza nti alowooza okusingako ku balala. Naye kyannaku nnyo era kya buswavu nti abantu be tulowooza ng'abategeevu era ab'ensi ennyo, ate mwana wattu be batategeererako ddala. Omuntu n'abuuza omuntu ayagala okubeera ku ballot paper era ayagala entebe y'omukulembeze w'eggwanga mu mwaka gwa 2026 nti, "Lwaki ogenda weeramba abantu? Lwaki ogenda otalaaga mu bantu? Fe abatali mu biseera bya kampeyini otambuza ki?" John Ssegawa, you are an artist, ate atali artist just, wabula artist omukuukuutivu, naye artist omukuukuutivu atasobola na kutegeera kigambo exhibition kitegeeza ki. John Ssegawa, gwe atalina muzannyo gwonna ku Bat Valley Theatre mu kaseera akajja, ku Talk and Talk Show wabadde okimyeko ki? Akaseera kakunuukiriza omwaka nga tolina stage play n'emu, naye omuntu amaze omwaka nga tolina stage play n'emu, buli lunaku nkulaba ku YouTube channel ez'enjawulo, nkulaba ku TVs ez'enjawulo, nkuwulira ku radios ez'enjawulo, naye nga gwezze ku radios ez'enjawulo oba agenze ku TVs ez'enjawulo oba gwendaba ku YouTube channels ez'enjawulo, toyinaayo muzannyo gonna. Omanyi lwaki okola bw'otyo? Because oyagala kusigalawo, oyina okubeerawo mu maaso g'abantu, oyina okubeeramu mu matu g'abantu, ogende okulangirira ekiddako oba ogende okulangirira nti ku Bat Valley Theatre ninayo omuzannyo ng'ennaku z'omwezi 21 Desemba, ng'olwedde toli mupya maaso g'abantu, ng'abantu bakumanyiizizza amaaso ate nga babadde bakulabaalaba. Kaakati nga bw'ogamba nti olinayo omuzannyo omupya, munnange, tekigenda bakaluubirira nnyo kujja, kubanga obaddenga mu maaso gaabwe, obaddenga mu matu gaabwe. Kiringa bw'onaabuuza MTN lwaki okola promotions, n'obuuza kampani ennene nga Airtel lwaki okola promotions. Music ne politics balina kye bafaanaganya in common. Jose Chameleone bw'abeera n'ekivvulu ku Cricket Oval, akuba obulango nga n'ekivvulu tekinnatuuka. Takeera bukeezi ku makya n'agamba, "Bannange, leero akawungeezi ndi ku Cricket Oval, mujje mumpagire." Wabula asooka kuteekateeka bantu n'abategeezaako olunaku lw'omukolo lugenda okutuuka oba olw'ekivvulu lugenda okutuuka, nga yabayisaamu dda zi drive, nga yatimba dda ebipande, nga yakubisa dda zibbaana, nga mu matuugo ekivvulu kya Jose Chameleone si kipya, era nga ne mu maaso go ekivvulu kya Jose Chameleone si kipya, nga ggwe ekisigalidde kyakugenda kumuwagira, kubanga ye amaze akabanga ng'atunda ekivvulu ekyo oba ng'ali mu kulanga ekivvulu ekyo. Kaakati omusajja ali mu kubuuza fe abatali mu biseera bya kampeyini. His Excellence Bobi Wine, yamuyise Bobi Wine, Bobi Wine atubuulire lwaki atalaaga eggwanga. Osanga omujaasi ali e Somalia oba osanga omuntu ali ku kyeyo ng'ali mu kukwana muntu ali Uganda, nga tagenda mumukozesa oba tagenda mumufunamu ekyo kyayagala mu budde obwo, kubanga okukwana kubeera kwa mitendera. Okukwana kutandika n'okwogereza. Bwe mumala okwogereza, wakati awo musobola okutta ekyama, oba osanga bwe mumala okutta ekyama waliwo kye tuyita okugenda mu bazadde. Bwe tumaliriza okwanjulwa, waliwo kye tuyita okuwayira oba giyita embaga. Oluvannyuma lw'okukuba embaga, toyinza kuga nti ntandikidde ku mbaga, ono omukyala baamunfunidde jjo, leero ne mmukuba embaga. Okuganza kuyitira mitendera, n'okutuula ku ballot paper kiyitira mitendera. Toyinza kuva eri n'ogamba nzuno ku ballot paper mundabiranga ddala, naye nga mu maaso g'abantu, mu matu g'abantu teweekuumiramu, ate era nga tewabajjukiza nsonga lwaki balina okwenunula. Olaba mu budde bw'okusuula akalulu gwe mutendera gwe nnandirowoozezza ogusembayo. Tewali agenda kusuula kalulu nga tomuwadde ensonga lwaki alina okusuula akalulu, oba tewali agenda kuwa kalulu ke nga tomuwadde ensonga lwaki alina okuwa akalulu. Essaawa eno ekiri mu kukolebwa kwe kusomesa abantu ameenunula, kwe kujjukiza abantu ameenunula, kwe kuba mulaalo kumeenunula. Bobi Wine talinga bannabyabufuzi b'omanyi. Olumaliriza emyaka gino 5 ng'abula, akomawo oluvannyuma lwa myaka 5 nti bannange munteeke ku ballot paper, temukimanyi nti akabonero manvuuli? Nedda. Bino ebintu birimu okuwuliziganya, bino ebintu birimu okwogerezeganya. Singa ekyo kyogeddwa omukubi wa bbulooka, kyokka ng'ate n'omukubi wa bbulooka ateeka ttanuulu ye ku exhibition, kubanga oluba okujja agibambulako ettaka buli omu asobole okulaba nti bbulooka zaayidde. Naye artist omukuukuutivu nga John Segawa n'ofuluma statement eyo. Bobi Wine lwaki atalaaga eggwanga? Ffe abatali mu biseera bya campaign lwaki atalaaga eggwanga? Give me the purpose of Bobi Wine's kutalaaga. Leka kubeera musiru nnyo John. John oyina abaana, abaana bo bakuze, bali ku mikutu gino. Kale gwe by'oyogedde nnyinza obutakusaasira ku biki ku ngeri ki gye banaabiraba, kubanga gwe taata waabwe oyinza okuba eno bulijjo otusiigira ekifaananyi toli mutegeevu, naye ng'eri bo bakimanyi nti kitaffe talinaamu yadde ensa, talinaamu yadde n'ettondo ly'amagezi. Naye repercussions ebinaddako, outcomes, embawo ogikuba ejjinja ekaaba. Essaawa eno kitwale nti otukubye ejjinja. Mugamba nti abaana ba Nupu bavumi, abaana ba Nupu babambira buli omu, naye nabagamba nti abaana ba Nupu tubayita wambwa wa ddalu. Gwe abaamutakudde nti kamugezesa abeera agenda kkuluma. Abaana ba National Unity Platform tebasokoolayo omuntu yenna gy'awagamidde, wabula gwe bwe weereeta ku display obeera ng'ekibala ku katale nga kigenda kugulibwa. Nannyini katale oba nannyini mudaala ekyo kyatatadde ku display kabonero ak'essimbalala nti abeera tayagala kukitunda, oba kiba tekinnatuuka kutundibwa nga wakyaliwo ebiri ku display. Era kizibu nnyo okunonooza ebiri mu sitoowayo, kubanga amaaso gange gatuukidde ku kiri ku display. Omuntu yenna oba olidde ssente zo za Museveni, nga mwe muziyita nti za Museveni wadde nga za muyi wa musolo, omuntu yenna eyasala lwerwe eyava ku mulamwa, munnange bwe weebeerera ero n'olya ssente zo teryakufata. Nze nina abayimbi bimmanyi, ate ojja kwesanga mikwano gyange nga bameketa ssente y'omuwi w'omusolo, nga balya ssente ya Museveni, naye ng'olusasa okukubira yeeko gy'oli gye ndi muganda nti wano mbadde ninawo akayimba, naye mbadde njagala kino ekigambo owulira nga kizitowa nnyo oba tukipangulule, olinawo ekipya ky'osobola okunyoya mugakola bw'oti. Naye obuzibu we buva gwe kwe kusala lwerwe oleete obujega bwo n'omukkuto gwo n'empiiyizo ku katale. Abantu baba bagenda zitegulawo. Bannange njagala okubategeeza, situli babi, situli ba mpisa mbi, naye ffe tweŋŋanga tweŋŋanze. Ono John Segawa oba osanga saalibadde na nsonga lwaki mmwanikula, kubanga ebigambo by'ayogedde byogerwa bulijjo abantu ab'enjawulo, bannabyabufuzi ab'enjawulo, naye ekimunnyanikuza akyogedde abadde asaana okukyogera. Omanyi mu nsi ebitukolwako si bikulu, naye ababitukozeeko bamatalinga nnyo. John Segawa ku myaka gy'alina ng'ozze n'envi mu kirevu, envi we zituukira okuva mu mutwe zijje mu kirevu, kitegeeza obeera okuze. Era mbeera sikusuubira kulowooza nga mwana muto. Obuuza otya munnabyabufuzi ayagala okubeera ku ballot paper mu mwaka gwa 2026 Nti ki ekikutambuza? Kibanga omusajja anoonya obufumbo n'omubuuza, owange ki ekigenda nga kikuyimirizisa abawala ab'enjawulo? Abeera anoonya bufumbo era ng'ayita mu mitendera egy'okunoonya obufumbo oba egy'okufuna obufumbo. Ng'era bwe ntera okubaleetera ekyokulabirako nti oyo omusajja agula obugoye bw'omwana nga tannakwana na mukazi gw'agenda mmuzaalamu, oyo abeera mujega, bw'ataba musezi yalibeeramu olulyo oluyeekera, kubanga ekyo kibeera kikolwa kya busiru nnyo nti obeera ozimbye kalina ng'otandikidde ku fulo ya waggulu egenda kuyimirirawo etya. Kizibu okutuuka ku ballot paper, kale ne bwe kyalibadde ekyangu okutuuka ku ballot paper, naye abantu okukkiriza okukola ekyo ekyakuteesezza ku ballot paper, tekyakuteesezza ku ballot paper yabadde tiiki, naye omuntu ono agenda kukuwa atya tiiki? Omuntu ono agenda kukuwa atya tiiki gw'otannyonnyodde era gw'otajje mabega ng'ozija osomesa, gw'otateeseteese? Waliwo yaŋŋamba nti John Ssegawa olimu omuze ogwakutama ewatali yadde okuweeweeta weeweetako, naye okindagidde ddala nti bye bakwogerako ate mwana wattu bulijjo bituufu. Olimu embeera ya kutama ewatali yadde okuweeweetaweetako. Kino kye tuli mu kukola olwaleero ssebo, omuzungu ky'ayita okulomansinga. Siwali muntu gw'ogenda kutwala mu kalulu oba gw'ogenda kuzza mu kalulu era akuwa akalulu nga tosoose mubulya ki ekimuzza mu kalulu, era nga tosoose muwa nsonga lwaki ayina okukuwa akalulu. Kampani ez'amaanyi MTN, Airtel bwe ziba zisobola okukola promotions, enjawulo y'amaanyi tewali y'amaanyi nnyo wakati wa kampuni nga MTN ne Airtel okugenda ng'ekola bagiyita promotions ne His Excellency Bobi Wine kyali mu kukola mu kaseera kano. Ekizibu ekiriwo mwami John Ssegawa yennyonyi ng'ewoggana. Simanya Ssegawa yagisindise. Mwami John Ssegawa ekizibu ekiriwo kwe kulowooza nti ggwe ate otegeera nnyo, kwe kulowooza nti olina amagezi ag'ensusse nnyo, era kwe kuvuma nga buli muntu yenna. Obusiru gwe amagezi amangi g'olina gakutwala kuganza mukwano gwa mukyalawo. Ssegawa n'ennyonyi ng'ewogga. Mumpulira? Esooka egende. Mwami John Ssegawa otuyita abasiru, otuyita abatategeera, otuyita abatalimu nsa. Gwe amagezi ge mangi g'olina gakutuma ku best friend wa mukyalawo omweberekeko otuuke n'omuzaalamu omwana. Gwe ky'ogamba ge magezi amangi g'olina. Era John Ssegawa mu kulowooza nti gwe mutegeevu ennyo abalala basiru, bw'otyo bwe walowooza nti gwe mulungi ennyo abalala babi, ne baka abasajja abazannyi bonna abaali mu Afri Talent wagenda oganzika bakyala baabwe, wagenda nga obakoola obumuli. Ky'ogamba ago gaali magezi mangi nnyo, era tukikubalireko nti John Ssegawa alina amagezi mangi nnyo, John Ssegawa bw'ayogera tewali addamu. John Ssegawa toyina magezi mangi nnyo, weewaawo oyina amagezi, kubanga singa walina mangi nnyo ate waalitegedde nti okugattika ab'omukwano ababiri oyinza okubaleetera okwetta, kubanga ennyimba ezaafuluma awo n'akuba ani ndeka tonvuma paako siivuganye naawe, n'omulala n'afuna Sophie Gombya n'amukubira spare tire. Kitegeeza nti ababiri abo ekyokulwanyisa kye baalina bonna yali music, ne singa baalina emmundu baali badde betta. Gwe yali ayagala okwettisa ab'omukwano gwali wano ajejjembuka n'ayagala okulaga ensi nti otegeera nnyo. Era abantu abalala bonna tebalinaamu nsa, abantu abalala bonna tebalinaamu magezi. Omuntu gwe twasigaza alinamu amagezi ya John Ssegawa, nga bamukugirayo nga bakubuuza ebyafaayo bibye ki, nti yaganza mukwano gwa mukyala wo ba best friend owa mukyala we, era kata battiŋŋane. Gwe tukugoberayo ne tugamba ky'ogamba amagezi amangi gaalina gaamutuma kwebereka ku mukwano gwa mukyala we ku mukoola bumuli. So John Ssegawa eno yonna tetulina tutuukayo, eno yonna tetulina tutuukayo, tubadde ba mukwano. Tusobola okuwuliziganya. Ng'olabye ebitateredde, obuzibu bwavaawa, twakyamirawa. Bwe tuba nga tuli ku mulamwa gwa kununula ggwanga, tuwuliziganye. Ntegeerekese bulungi John Ssegawa. Bwe tuba nga ddala kituufu tuli ku mulamwa gwa kununula ggwanga, tuwuliziganye. Nereka kulowooza nti ggwe ategeera wekka, abantu abalala tebategeera. John Ssegawa, singa wali otegeera ng'olina era olina n'amagezi mangi nnyo agasengejja, walisengejjezza nti ekiwojjolo kya mukwano oba best friend wa mukyala wange kankireke, naye wakiwujja, tewakoma kiwujja n'okizaalamu omwana. Abantu abo aba abakyala ababiri ne beefunako obujja ne bayagala n'okwetta. Nze nzijukira waliwo ekivvulu ekimu, oba lwali luwombo lwa biiti, mwaka gwali gwa 2008 oba yali 2007. Best friend wa mukyala wo gwe wazaalamu omwana, yali mukyala wo, ye yali MC, saagala nnyo okuteekamu mannya gaabwe, eyali mukyala wo ye yali MC nga yalina okwanjula. Ono yali mukwano gwe gwe wazaalamu omwana ku stage. Bwe yamwanjula oli teyajja. Yeyo empalana gye wateeka mu bw'omukwano, bwe obukyayi bwe wateeka mu bw'omukwano, ab'omukwano ne batuuka ne ku mbeera ey'okwagala okwesaanya olwa gwe butawummuza mmumbwa. Munnange lwa magezi go mangi ago ge weetenda agakutuma tigenda ogogombole mukwano gwa mukyala wo obumuli. Aa, nedda ssebo, olina amagezi agago agakumala, naye amagezi amangi gwe g'olowooza nti olina singa wagalina era gaali kugambye awo no best friend wa mukyala wo kamusimba vivi. Sseitongwa yeekolera.